mbagala nnyo ne musinziira okubeera nga mugoberera. Waliwo akubye musajja mukulu oluyi ng'amulanga kulya nkoko nga teyalya katogo ka byenda. Ate omulala awawaabidde bbaawe era n'amusibisa lwa kumubbako mitwalo 30 kale. Oyita ku 07096685 namba eri awo wansi ku screen yo kujjanjaba abalwadde ba ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma n'abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi. Munnange mu kkooti sayidi zaawo ennateete yagenze maaso n'okubeera nga ekubirizibwa omulamuzi Adams Byarugaba era ono ng'awuliriza omusango gwe badde bawawaabidde Lubaale Ivan era ng'amuwawaabidde ye Sebbaali. Kale ebintu bino eno biringa ebyolusaago naye abantu munnange gye bakoma okubeera abaavu ndowooza ne fitina enge ne fujjo gye likoma okubeera eringi. Kati Lubaale Ivan atemera mu gy'obukulu 23 era bino byonna byali sayidi zaawo erungujja mu division ey'Erubaga. Zaali ssaawa 3 ez'ekiro munnange nga balina we batudde era mu bitundu byeyo erungujja nga bali mu kulya. Kati musajja mukulu ono Sebbaale myaka 5 egy'obukulu najja gye n'atumya enkoko n'agamba nti nze ngenda kulya nkoko. Kati waneeno Lubaale we yamugambira weeyita kiggwe atumye enkoko n'amugamba ssebo ffe tulya byenda ng'omusajja omukulu ssente wazijjawa ezisobola n'okulya enkoko nze yali badde agirya naye ate w'obanga gwagirya sikutegedde. Omusajja amunnange kyeyavudde amu oba kyeyava amugamba oli waddeme naawe okulya ky'oyagala nze njirya olw'ensonga nina ssente. Kale ekigambo ekyo kiwulira ng'ekitono naye oli yalabye ng'abamukudaalira bw'atyo n'amukuba oluyi kw'ossa n'omukuba ebikonde era ebyaleka amannyo ge ng'agamu ganyanyaganya n'akirala n'amusuula mu nkoko yennyini yennyini era Sebbaale ye yagisasula. Nannyini yamugamba oba bakubye nze seetaaga bimanya olina okusasula enva zange. Kale munnange naye tiyali mubi ng'agenda ku poliisi ng'aloopa omwami ono wabula ye Lubaale bagenze maaso n'okubeera nga bamuvunaana omusango guno yagenze maaso n'okubeera ng'agwegaana n'aganze oyo omusajja simumanyi yaani ye Sebbaale Sebbaale simumanyi era simulabangako. Kati omulamuzi Adams Byarugaba we yamugambidde kale olabika amaanyi okyayina mangi obadde olina n'omukisa ng'olya ne ku byenda kale katusooke tukutwale mu kkomera olya akawunga n'ebijanjaalo otegeere nti okkuba omuntu musango ate gw'amaanyi. Bamusindise ku alimanda okutuusa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omusanvu gujja bbeera July omwaka guneeno gwe tulimu. Kale byebyo ndowooza mulabye abantu weriisaliisa enkoko nga ye alya byenda ayinza okukuba n'akuleetako n'ebisago by'amaanyi. Tugendeko ekayunga. Ekayunga eyo ku kitundu ekimanyikiddwa nga Lugasa eno ewasangiddwa omukyala Janet Nafula kw'ossa n'omwami we Vincent Olaga. Kati bano baayawula ebisenge n'ebitanda omu asula eno omulala asula eri. Kati Janet agamba nti ono Vincent alina okuba nga yeyabbye ssente ze bwali omugenda mu maaso n'okubeera ng'amulumiriza yagenda ku poliisi n'awawaabira nti bwe tuba nga tubeera ffenna ate n'enziramu okkebera we natadde ssente zange 300 nga sizirabawo ani aba yazitutte. Munnange baakwatirawo Vincent Olaga ne bamusiba. Mu kumusiba abadde yaakamalayo ennaku 2 oluvannyuma n'akkiriza nti ekyamazima akasente nze yali yakajjawo. Nga w'obimanyi era mu kajjawo baamugamba okuyimbula olina okusesema akasente ako era naye kye yakkiriza.
yasasula akasende ka mukyala wa Janet nafula n'akamuddiza oluvannyuma. Naye omusango n'agumujjako n'amugamba nkusonyiwe sikuyinaako bizibu naye sente y'ekikazi gyesonyiwe ate era gyesonyire ddala. Ebyo byabaddeyo Kayunga, nze Sigawa Morishita.